mazima gogere ajja kwekaza ajja kulya ebyennyanja ajja genda ne katolu mama batukuba amalusu naye nga ekiri mu ddiro zolomboka tekumisa mwana wa munno abegaka wavayo no twalisti abasajja oyo talimu Luasa, katuwa kumpea ringe na basa jawa waliwa deko mchukulwa. Ngapemba. Jaka Pemba. It is the final channel be in the know. Ngabuli jo, Masolo Queen Bad Bulaka. Yawa deta inza butayogera kumaulile gaka soro akatavude gwanga. Tu inzo kaita akasoro ke gwanga. Akasoro ka Luasa. Yagamye kano katukubye kola iza. Bad Bulaka, interview ne wade kole wa omukuru. Kaliro boy. Kaliro boy. Rabando wendera vile rinyari achari wa. Hii. Ya daka kola ni inkaraba kushoshoro midi ya nengamba wanda. Sitole china hii. Sitole chi, sitole chi. Nga Bad Bulaka agam. Alabi obusolo butono munsenu. Na ita laba nga kasolo katono nga karuasa. Na ame javu obusolo. Yendo kuhulira. Bebe kuru. Webobo. Doni bahati. Dorororo. Eh. Semo na hawa soma somao. Mbobali no obusolo butono. Bad Bulaka, mulabe duka, kankwe Bad Bulaka, nga kutotola size zobu solo. Na hii Bad Bulaka ina watu sila gamba, tunuliro mwana we na gamba wanai. Mwana kweto jia kumswaza, nkwe sigida dara. Kondolo, Bad Bulaka huyo. Bad Bulaka wado chakole minimu jafejiye jia kweseri nyali ya Masolo Queen. Nogwa kufasaji angaba Luasa. Luasa muamune extra. Abata ina chankozeko ni wanvuga ekiro kiramba. Era senga nchali mu bala netunda. Rwasa nani mwade ne discount nani mugambye tata. Asa tugoto gasasula kwanga netuna nga dola 10. Nani mugambye mpe mitwale 5 full night. Anzina ndi ku film ndaba. Rwasa akasoro katono ko amazima go geta gisane rwasa akasoro kete. Ne mutabani wanga musinga. Mtabani uo. Jonah. Agena na yamba la kapale ngali kupulu nula bano gamba ye omwana angetajia kumsuwaza. Na Luasa. Na ye Luasa. Gama zima gogere, ajia kwekaza, ajia kulie vye nyanja, ajia genda ne katolu mama batukuba amalusu na enge chiri mudiro. Zolomboka, tekumisa mwana wa munno. Si, abegaka wavayo no twalisti abasajja. Oyo talimu. Luasa, katuwa kumpea ringe na basa jawa waliwa deko mchukulwa. Pemba. Jaka Pemba. Jaka Pemba. Mwuli de kumabuziza. Mwuli de. Na yenga yyo msa jago. Na yekwa Jaka Pemba mugaga. Okay, ato wali. Na te ayamba la gali mpitawa. Yeah. Engule genda wani. Jaka Pemba. Na ate. Tuina Luasa. Tuina bebe kulu. Ne bebe. Bebe na yaga na nankwasa kukadingidi. Munde kengenda mugenda kunkoloza. Okay. Eh, tijaine Bad Black atunyonyole nsonga za Luasa. Bebe kulu na yagenda nankwa sakadingi. Ah, no bebe kulu mwetaga kubanga we mwetagira ya ino kuntu sewa General Salim Sale. Ya ino kuntu sewa muzeyi. Ya ino kuntu samu bakungu. Kukadingi dika Luasa. Na kabebe. Ah, ogena ne bebe. Akaruasa koka, akaruasa katukubia ikolaiza, akaruasa kachisusiza. Luasa yabiononye. Akabeba atirisiti. Atena oba na alhamdulillah basajja basilamu. Okay. Basajja bayonjo. Kwa nyama ya gira, ya kemba. Luasa nalabienga msajja mnunji ya ita kukambe. Wa msale mbalu bambi. Bad Bulaka wa maze, Luasa narumba penge penge. Na gamba, penge penge. Gumira omuzira gonachi. Na enze sina kubira kusimu kugambanti ndi muwinda. Luasa sebo tatude. Tatulide dala. Era ye nze jona bawade video. Na gizako muolerezo musajyoyu. Gando uza bintu byachi. Ya ye Photoshop na ye. Okusinzira kuba kugu. Nga wevanyi nyonyola. Na katambi. Wenda kole li story. Kufuno wenda soko ango kufuna. Sebo wali ya wana waino utambi obulamba. Na wene waka mpereza. Kati waliwe yambuziza zanero. Tuwereze katambi neda. Ete katerikiriza. Ako kenaku wadeku obula wa. Neze mkubulira. Kalamba. Akalamba. Kali ku computer. Kali ku zi computer. Saba kasaba kusimu sikali na. Na ye na katerikau. Sajia. Sajia ya mara amanyi. Rasa ya mara amanyi. Kankwe Luasa nga na ye ayolekeza penge. Kukuka. Echili yebwe rweyo. Kiteke byuma mu nyindo
ebiringe ebyembizi cyangezeza ko kunsinikira kamanyo cingezeza ko no binundi mingi nyo cyasoka ne kigamba ku Facebook oko nti nina masabo genda seresetegura nemanya nti usiriwe umwogeza samudamu nekati nsazeewo muddemu nti totegeera kuba singa obadde otegeera wanditegedde vidiyo eyo baagikoze batya okulaba ekyo kyewalabye naye nze njagala nkutegeeze sandifunye ebiseera byogera naawe kuba oli walayisi nnyo okiwulira ogenda n'okola vidiyo n'otuula mu biyumba byammwe byebutuulamu biriŋŋanga ebiraalo by'ente n'otandika okunnyonnyola onnyonnyola kino onnyonnyola kiri my friend tolina magezi totegeera komawo mu Uganda obeewo kye kikulemye tukuyambe naye ate okwefula atumanyi ogeze n'oyogera nenneewunya n'okwewuunya mbu Lwasa njogedde naye ku makya nze nina essimu yo omuntu yagezaako okundeetera essimu yo nti kubira nassa kubira yalimu amafiina nangaayogerako n'omwana ono ajja simanyi ajja kukola atya atya nesibitegeera naye nesibigenderako baŋŋambye na lwaleero newuunyiza nti waliwo okwata mama fiina oba amukwata oba ali omukwata sibitegedde nempulidde biwulire kakati gwe omuntu nga gwe nkolagane naawe nkolagane naawe kuki mbwera tusonyiwe na gundi twali tukuvuma nga gundi atuwa sente tukuvume ze nyinza okukuwa sente okunvumira omuntu siina mumwa nze nsobola okwogera nina omumwa gwange kati gwe omusirusiru ateeka ebyuma mu nyindo nga nkwagaza ki oli awo yasama yasama olugira n'oyasamira NRM olugira n'oyasamira bano sikutegeera bannaye nze neewunja ekivubuka ekyo ye bakikola mulimu kyebweru simanyi kozinaye erabye ebyo byebimu byebyebyo byabwe ebyo byebakuba naye nze togezaako kunjinikirako mannyo kirabika ndowooza wayize okwogera oyagala kukakasa oba ebigambo byo byatuka kati yatula nnyo sinika ebinnyo njija nako kitegeere bagamba omukalukalu tajja busera naye Lwasa bambi weekaza weekaze weekaze naye kasitoli na ssente bagamba mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo Lwasa yayitanga ne Desire so kitegeeza obutambi buno baali babwekwata ate otunuulira kana akatambi tasobola kubanga ali akakwata yekka tulinzeeyo omuntu gwe yali naye naye ng'ate akatambi kuba balina okuba baali basharinga tutya sijja bigaba katwekwatemu simanyi simanyi naye nze ojjewa essimu obireka wasikaali essimu buli kintu ekirekodinga kiba wasikaali bannayuganda bazibu ssebe ennaku zino omuntu ayinza okubeerawo ng'ayagala kukwata katambi kati ngenda kuyisa etteeka asikaali essimu esigale eyo buli mugenya jje buli mugenya ayinza okwagala okunkyalirako essimu esigale eyo anaagisanga nga agenda kuba bannaye abannayuganda temutudde kati Lwasa kiraga waliwo eyali amurekodinga ate naye neabeera nga ye rekodinga kale teebereza omanye ekizibu ky'obutambi buno Desire bwe yakola akatambi ng'olaba ekikazi ekyafiga nga bajja ku siteegi abantu fo ky'okkuba enduulu nga bajjayo essimu zaabwe nenaye kitone kitone nga okgenda olaba Desire akuba sho naye buli omu alina essimu ye akombe alinge kyalaba ku siteegi kye kino kyennyini kyalina mu ngalo ze Desire waleka omutindo just abaana bagezezzaako naye paka w'okomyewo e Uganda omutindo gw'okyagulina kata ate ekirungi Lwasa mu basajja naye ayolesezza omutindo bannaaye ayolesezza omutindo era kati omutindo Lwasa agulina bingi nti Desire aleka omutindo w'akomyewo Lwasa abadde alina okuyimusa omutindo naye n'ayimusa omutindo gwe kati yalina marking guide y'obusolo mu Uganda oli akugamba olina akasingako ka Lwasa oba olina akatono ku Lwasa kyekipimo kati ekya Uganda era ssebo omukazi akubuuza owa
Gwatana malida budde osinga Rwasa wogamba nti ye kale tugende. O Rwasa kusinga agwendeka sagala kunta kula oyinza okubanga nsimba akatweke ensenene. Tebereza akatweke ensenene nga kazanyira ku kibala. Na ye waliwo yakoza akatamina agamba bannaye bana Uganda ate yabakakasizza. Mbuno temumanyi kulya. Ndi omuntu alidde obulungi. Nakuta bulungi. Saizi etera okufuuka ng'eya Rwasa. Bwetyo oyo aba kuse bulungi zibanga raundi mukaaga nga takyayinamu wadde otwanyi. Era nga olaba wakyuka kitegeeza. Mujja kuddeyo musekerera Rwasa naye ng'ate kafulu okukuba ekyuma. Akubira ddala ekyuma nga kiyinza okumutwalirako omwezi nga tannaddamu kuba kirala. Kuba aba anoonya ssente. Kati baliwe yangambye nti sebo okuba raundi ezisoba essatu. Mbofuuka bw'otyo mba wetwalabira Rwasa yali ku raundi ya mukaaga. Muyali akubye ekyuma nga yenna aweddemu asigaza bulamu. Naye abantu bo ne balowooza nti sayizi ntono. Era bw'obanga okuba ekyuma kyo ne kisigala nga kyereze ng'omulongooti kitegeeza tonna kikuba bulungi. Yongera okuba ekyuma. Yongera okuba ekyuma otuuke ku mutindo ogwa Rwasa. Ngendeyo mu gimu kuba ebyuma. Ebyuma mu byekubyakubya mu Rwasa akubira ddala ekyuma. Kyova olaba abuukira mu sayizi nnene. Enjo ye. Naye mulabe agamba nze kamwogere ekyuma kyange Rwasa yakikuba. Laba enjo awujja. Awujja ki? Yewe omusajja yaddawo yali ayimba waati. Bannaye mufunireyo omukaji. Kalowoozi oyo namulabangako oba kwesibifo. Obaani? Yali kuba noonya. Tebannaye njagala omukaji. Kale bayita akasajja akoogera we kati nga kalina meto. Nga kalina meto tekamanyi ya mugagga. Nga naku Katonda kye yakawa. Yakawa meto. Adiko. Yo wachi njogera bingi. Mawe gano kutusibako Dreamline Pictures 256. Bakafulu bokube ifananyi wano. All kamera waka mu Uganda. Beba mukolako. Dreamline Pictures 256. Balabe, bafune, balabe, ekintu kigende maso. Mbifana nye videography, photoshoot, byonna bigende romo, Dreamline Pictures 256, baka follow up kube bifana nye wano mbifana. This is the final channel, be in the know, I'm out.